اتقاف نيتو ديكور يا مزينو العشر اواخر وبين نقد كومي ازي سيمبا يو توي كوليرا مو عباده نيني مو عباده هو ليا وزيتا كوليرا موابي هذا سوكا نا مو عباده زيكوليرا مو نقد زني كومي ازي سيمبا يو وبالي تولي مو رواليرو مليمو عباده اتقاف اتقاف وكسولا موسيكيتي ibada nkuru era nene ekoleba muguno omwezi era mu mwezi munaku zine 10 December yo nitubera ne qiyam al-layl oba nituita laylatul qadri laylatul qadri bi'iznillah subhanati era ba mashaka baje bisomisa ko eri munaku zine 10 litulimo olwalero ebimu kubyafuula enaku zine 10 nezibere sanja ulo kunaku abiri agasoka byebino nitubeera ne nisolatu al-Eid naye kuliba muzine naku 10 December nini wanga tabaraka taala beringa mugamba Allah tabaraka umbaka sallam imuga nti fusalli li rabbik wa nahar musati kawthar imuga nti tabaraka taala tibu Muhammad sala era osale ene bisolo المراد بالصلاة يتجند يوم الصلاة مآية تبارك تعالى يا ريام قام محمد صلى الله عليه وسلم صلى النني نيو أيها الأخوة نتسبع الله جتسوا بس وكبيرا نغتو دي سالة نتبيرا نزكاة الفطر مزين النب يوني بيين جو قدكو بينيني إلا بكريبا مميزو منيني إلا من نكو النني إزيسين بايو إزا رمضان نغو نشتو أيها الأخوة نصبيرا انت مميزو إبينا ebibiri byo bikyaliyo mu maaso ebisatu naye nga kino mbadde njagala nkibajjukizeemu mu butono wadde bamashaka bajja kwogera ebyabwe biiznillah kubanga sibadde kwaba basomesa nti itikafu juma owulira ebigambo byange mukadde wange nti itikafu anti saagala kutawaanya bano abasoma bana basoma tibana bakufuluma muzikiti gwaffe na fuluma inshallah nga tuongera ku ddoboozi nti itikafu okusula mu muzikiti obusiraamu bukimanyi nti gye kiri okusiba emigugu netugye nitusula mu muzikiti nam sunna nkola ya mubaka salawatullahi wasalaamu alaihi nti yasula mu muzikiti bal yakola itikafu mpaka Allah tabaraka taala bwe yamujjulula mu nnaku zino ekumi ezisembayo eza Ramadan sunna nkola ya mubaka salawatullahi wasalaamu alaihi akikoze afuna empeera naye abaffe tuyina hadisi ya Udhaifa bunu Yaman radiallahu anhu egamba nti la itikaf oba tewali itikafu tewali kutuula mu muzikiti tewali kusula mu muzikiti tewali kusiba migugu kugenda kusula mu muzikiti okujjako fi masajidi thalatha okujjako nga tukikolera mu muzikiti esatu gyokka hadisi ya Udhaifa eno erimu kukubamanya abagamba nti erimu obuzibu abalala ne bagamba nti ntuufu mubbomwe muli Albani rahimahullah kagensa wa hadithi Allah amusasi nabamanya abalala hadisi yagamba nti tewali itikafu tewali kutuula mu muzikiti okujjako mu mizikiti esatu Allah tabaraka wataala gyeyogera ti wala tubashiruhunna wa antum akifiina fi lmasajidi timwegetta na bakyala bammwe yajja ayeyogera okuva okula ena byetugamba naye yatuuka onagaa nti timwegatta na bakyala bammwe nga mubadde muli nga mutudde mu muzikiti nga muli mu muzikiti akifiina fimasaji nga mukoze itikafu muzikiti abakyala temwegatta nabo ogamba basigaleyo okola itikafu yo mukiseera ekyo kasita wegatta n'omukyalo olwo eba efudde itikafu kati aya eyo abamanyi bagyogereko ne bagamba nti Allah tabaraka wataala bwe yali nga alagira okukola itikafu abantu okukola itikafu yalaga emizikiti gyonna teyawula nti ogw'e makka amadiina baitul maqdis
oba ogwebitambala mbabano oba ogwembalala mbabati yalaga nti mukole ekikafu mu mizikiti gyonna kati abamanyi abasinga obungi jumuhur al ulama oba abamanyi abangi baga majority bagamba nti itikafu olwa aya eyo ekkirizibwa okukikola mu mizikiti gyonna ogwebutambala ogwesalija ogwa saudi ogwawo kubanga allah yayogera emizikiti teyawula naye albani rahimahullah allah musasire yagamba nti nedda aya eyo webalina okubeera nga allah atugambye okubeera nga tukola itikafu mu mizikiti gyonna omubaka yayawulamu naga nti aa muhadisi yaudhaifa eyo gyensusa okubagamba naga nti aa yayawula omubaka naga nti gino esatu kubanga najo jamhu almasajidi mizikiti esatu yaga nti gino gyeyasongako nti guno naguno naguno ngaati aya yasinga ozitegeera era yomufunuzi waazo aya webala okulaga nti tukola itikafu mizikiti gyonna omubaka yasonga yajjamu nasongako nti guno naguno naguno nabwe kityo ye albani rahimahullah naga nti tewakiri itikafu yonna ekkirizibwa mumizikiti gyonna okujjako emizikiti esatu ogwa haramu makka wali ne madina masjidi nabawi ne masjidi al aksa ebigambo byange bitegerekesa kati wano tulina batudde itikafu ne uganda batula nawa zikkirizibwa naam abagenza emizikiti egitali giri esatu itikafu ekkirizibwa olwa majority majority abamanyi abangi nga bwemuli bafauzani fauzani bin uthaimin bwemuli ibn baz bwemuli baulama abasinga mubamanyi bali abanene nga shafii ne hambali ne ani abo abasatu bonna bagamba nti itikafu ekkirizibwa emizikiti gyonna okujjako omumanyi omu kati nabwe kityo nti nganze sureiti sikola itikafu okujjako mumizikiti giri esatu nze bwino gwe natebenkera ne ngaani nga sureiti wabende oba kirefu wabende wano tuyinza kunsangawo nti kola itikafu kubanga olugwa muzikiti bwentyo we natebenkera naye akoze kadde wangamiri wewubanga okoze itikafu sikulumba kubanga abanene baffe nabo bagikkiriza ogikola mumizikiti naye luli emabega euganda tokubanga miggo ntegerekesa abasalafu wali nakasera tyokola itikafu jumiya jumiya tusalafu saleh abasooka bakadde bafe allah basasi ba abdulkarimu baani bo basiba aga nti aa itikafu tewali tewali nebagenda ne bwino ono so nga ate obusiramu bugazi eno waliyo abanene betujjako bwino nayeno abanene betujjako bwino kiba kitegeeza ki nti yenna akoze itikaafu woba ogenze nakino heiri woba ogenze nakino nakyo kirungi wabarakallahu fik nawe kityo anti allah tabaraka wataala kituufu allah tabaraka wataala yagamba nti tukole itikaafu wetuba tuli mu itikaafu nga tutegeeza nti allah yajyogereko nti tukikole wetuba tuli mu itikaafu tetwegatta na bakyala baffe nga tuli mu mizikiti nga tuli mu mizikiti allah bwatuyogedde kati mizikiti ki kati awo abantu webayawukanira bano nebagamba nti emizikiti gyonna allah teyawula naye ate albani naye hadisi ya udhaifa bun yaman ngaeraga nti omubaka yasonga ku mizikiti egyo allah gyeyaya agenderamu aya eyo gyegiriwa gyegyesatu awosurait weyatebekerera salllah salam newakubadde nga waliyo abamanyi abadaafa hadisi eyo naye nga abasinga obungi hadisi bagiswa haha nti hadisi ntuufu inshallah era ateinaamu buzibu bonna nabwe kityo ayuha alikhawa nti itikafu tugite ayagadde ogikola mumizikiti gyonna akole gwoba oli wano oyagala gikola tukola naye soka ogisome olina kukola ki naki naki ateyagadde ngaomatira n'ebigambo bya albani rahimahullah n'abamanyi abalala abagamba nti itikafu ekolewa mu mizikiti egyesatu olwa hadisi ya udhaifa bun yaman naawe genda naabo nga sweiti wabene awe yewe yatebenkerera kigambo kitegerekesa ekyo abamanyi abagamba nti tukola itikafu mu mizikiti gyonna bateekako nakino ekigamba
nti omuzikiti obusaaza jama pange bigambo byenji byabamanyi tukola itikafu mizikiti jona naye nga mizikiti ki okutasaasa jama nga nja kuvaamu ngende nsaalira jama wala ogwe bagamba tugisaaliramu kubanga okufuluma ogenda ku zooji osaale jama okomewo muzikiti ogwo ogende muguli osaale asiri okomewo okugenda n'okukomawo abamanyi alabaga nti kubakutta itikafu yo waliwo muzikiti nga tegusaaza jama era abamanyi baalamula ne baga gyegulisseko gweteekawo ennyumba eyo naye emizikiti gyegiri era baabuuza nti omukyala akkirizibwa okukola itikaafu mu muzikiti naamu akkirizibwa naye ate akkirizibwa okukola itikaafu mu muzikiti nga gubadde tegusaaza jama naye nga muzikiti naamu kubanga yiita kakatibwako ki jama kubanga yiita kakatibwako kusaala jama jama temukakatako kati wasaali awo teyina bwetaafu lwaki afuluma aba tayinza kufuluma muzikiti genda kudda genda kudda wabaraka llahu fikum ebigambo byange bitegerekese nti agenze n'amasaala ag'okusaalira itikaafu mu mizikiti gyonna enaku bisharuti walina okubeerawo akalombolomu nti omuzikiti ogwo gusaaza jama bweguba tegusaaza jama eyo itikaafu yogwo muzikiti vaamu ogende mulala ogugenda okusaaza jama byebigambo byabamanyi ku nsonga eyo wabaraka llahu fikum ebigambo bya itikaafu mukadde waffe owessaza saagundi tusanse okulaba webale kukeera barakallahu fik awo byo simulaba kubanga bemwanjulyano amayinja gange ajja kukendeera naam tuli ku itikaafu tugimaze itikaafu barakallahu fik ekigambo ekyokubiri kyenjagala tutereezeemu ku kigambo kyeswala neswala eriwo olwaleero titusaala kati guvenero tarawe munaku makumi abiri twabadde tusaala etarawe baada isha nga tusaala naye kati ate wazzeewo ekirala ekigamba nti musaala etarawe ate oluvanyuma n'ekiro nemukola ki nemusituka kyo kiri kitya naam ekigambo kino ayuha alikhwa kiriwo ekiti nti tukkirizibwa okusaalako etarawiya wano gyetuyita etarawehi oluvannyuma lwa isha nensaalako eraaka mu nnya nenkomawo ekiro ku mwenda nensaala emeka omusanvu kuga nensaala ennya nesatu eza wiikiri kitegeeza nti wembutubanga ffe tusaala 23 tukkirizibwa okusaalako ekkumi ku tarawehi ekiro nga kitandika oluvannyuma netukomawo ekiro nga kinaatera okuggwako netusaala endala 13 naam akuulira billahi taufiki nti kikkirizibwa ayuha alikhwa okusaalako mbanga mubadde musaala 8 muyinza okusaalako ennya nemuggala omuzikiti oba nemuvaawo nemugenda kati ekiro nemukomawo nemujjuza ziri ennya nemusaala ne witiri ekyo nno alibani rahimahullah kyeyakolanga rahimahullah era abamanyi baffe bonna abasinga bakijaaza nga fauzani osemin ibuni baasi n'abalala abo mumanyi ebikonge bikkiriza omuntu okusaalako n'ogenda era kyokugira nti bo balamula n'okulamula nti okkirizibwa okusaala abekumi ab'abiri mu ssatu kubanga abamanyi abamu bazikkiriza musaalako kumi nemugenda nemukomawo nemusaala 13 ezibasigaddeyo oyo nno kubaani ku imaamu atusaaza wano omuzikiti guno kati kuffe bamamuuma ffe tusaala mabega wa maimaamu nzikirizibwa okujja okusaala wano ekumi oba ekumi n'emu ate nengenda ku muzikiti omulala ekiro nayo nensaala ebitegeeke bamamuuma ekyo kibadde kiku imaamu nti imaamu akkirizibwa okutusaazaako ebitundu mubaali nti tubadde tulowooza abantu bamale kufuluma naye ndala tibafuluma olwaleero basobe ddoboozi owa media ampadde agenda tiyongeza ku ddoboozi ate kasitayogere owa media naam tukkirizibwa ffe okubeera nga tusaba bamamuuma okujja netusaalako eraaka 8 oba 10
nemva ono nengenda ku muzikiti omulala ekiro olunno mazitarawe ne sala tarawe ekumi oba omunaana ali nengenda ku muzikiti omulala okusala endala naamu kikkirizibwa abamanyi bo abasinga obungi bakiisa bakikkiriza nti osobola okusalawo ne kumi n'ogenda muzikiti omulala nga basala n'osaala n'ogenda owalala nga basala n'osaala olwaki nti olw'okuyitiriza obulungi olw'okuyitiriza okusaala mu biro ebyo ebisembayo ekyo abamanyi baakikkiriza naye bw'oba ng'osadde weegendereze tosaala witiri ne zibeera ssatu kubanga osadde muguno omuzikiti novaawo n'ogenda n'osaala muguli nawo osaala witiri novaawo n'ogenda nawali nawo witiri kuga n'okuba kumi n'emu nawali kumi n'emu nawali kumi n'emu ekyo kyekyagaanibwa nti witiri tezibeeramu mpaka sala muhadisi gye mumanyi obulungi yagaana lawitirani nti witiri bbiri tokkirizibwa kusaala witiri bbiri mu kiro kimu kati kyo tulina okukola nti jangu wano osaale we babanga bagenda kusaala kumi n'emu saala nabo munaana so kiri kati bayimirire mu kumi n'emu tobavaako bayimirire okusaala kumi esatu ezisigalayo kati webayimira kulaaka eyokusatu eri emu saala nabo kati webatoola salaamu gwekolaki situka osaale bbiri kuga kibeerenga gweosadde bbiri tosadde kitege osaale kumi na bbiri tosadde kumi n'emu oba ebigambo bitegerekese na olw'okugjawo witiri kubanga gwagisadde dda kati woogenza olwo ate bagenda kugisaala ate oyagala okusaala kati tutaliye kugamba nti saala nabo bwe batuula ku tayaato kulaaka esembayo eyaabwe yawitiri emu bwokuweza ekumi n'emu saala nabo we batoola salaamu gwe situka ojjuze eraaka eyo emu kiba kitegeeza nti tosadde witiri osadde bbiri ani oyo maamuuma abaffe tukkirizibwa okusaala enziramu okusaala kutarawehe obudde nga oluvannyuma lwa isha ate enziramu nensaala ekiro naamu abamanyi bakikkiriza naye wano fe twabadde tukikuba wano lwaki bino mbireese bino byonna byendeese twabadde tubikuba kwekubireeta shekh umar oba mpulira naamu twabadde tubikuba abenakasero twabadde tubikuba abenakasero gweoba oli wagundi eri abenakasero twabadde tubikuba naye olwaleero biizinillah tubitadde nti kumanyi kubanga era okuliira baba twabadde tubikuba naye olwaleero biizinillah tubitadde olwamasala nti saidi eno eriyo abanene betujjako abasinga okutegeera ebigambo ebyo ne saidi eno waliyo abanene abasinga okubeera nga ebigambo ebyo babitegeera okutusinga nabwesi ayuha al ikhawa tusaale wano n'ebi tusaale wonna owosanga gwesaala ekiro ekyo kyonna olwa hadisi y'omubaka sa salama gye yagamba nti solaatu llail masna masna sola yekiro kusaala bbiri bbiri shekhe musikira mu maaso mpulidde ekigambo ekyo twali tubikuba ebyo naye olwaleero lwaki twali tubikuba nti mu sisitemu gye twalimu e uganda wa barakallahu fikum bakadde baffe ab'ebitiibwa bajje ne bakomeka twali tetubikuba wabula bakomeka nti ffe tugenda na kino bo ne basalawo nga gwe ojja ng'osomesa ekyenjawulo ate oluusi babeera nga bakuziiza oba baga nti aaffe bwe tuti jamuiya bwe tuti bwe tukola nga mukadde waffe allah musaasire abdulkarim ne banne abdulhakim bonna babeera nga tebaagala ndooza amasaala kubeera nga gakolaki gaawukana mu bamaamuuma baffe naye ebigambo bino byo gyebiri kuva dda era tetuyinza bigaana gyebiri wa barakallahu fikum ayagadde okusaala empeera wasaala talawe era kuga muswale esooka mu budde obusooka empeera z'ofuna zezeez'ekiro ekyokuyimira layilatul kadiri tekyetaaga nti ku layilatul kadiri olina kuyimira budde obusembayo bade magaribi kasa ekiro kiyingira bwe kiti pa khalasi layilatul kadiri webeera nga lunaku olwo kyokoleddemu okikola ki okifuna si mpaka omale kuyimirira kiro nti wemba saayimiridde ekiro kiri ekisembayo ti layilatul kadiri yampiseeko aa nti kyansaze tekiyinza aa baada magaribi olunaku olwa layilatul kadiri khalasi eba eyingidde gwe noosaala isha nookoleramu ibaada zookoleddemu neweebaka oba okifunye ekyo kyebayita layilatul kadiri naye ekisinga obulungi nga bamanyi kibagamba
tuko kusala salatu al-layl kusala okukuyimirira mu Ramadan mu 10 December oba okuyimirira mu Ramadan musino enaku okusala tarawih ezinaku ezisoka ekisinga obulungi kwe kugisala mu jama singa obeeranga mu kiro ekisembayo ogenda kugisala mu jama etarawe eno gye muyite oluvannyuma lwa isha tutawona kusala linda ekiro kubanga kikirimu kisinga obulungi ng'ogenda kisala mu jama naye obanga tugenda kisala mu jama obulungi bw'ekiro ekyo kisembayo ate waliwo obulungi bwa jama kati abamanyi baga nti genda n'obulungi bwa jama obeerenga bw'ofuna osala ejjama oleke kusala wekka mu kiro ekyo naye obanga ogenda kusala ejjama kati nze nekikyusiza system nsala kiro kubanga ekiro nsala ejjama nfuna ki kiri ekiri ekirungi nti nsadde mu jama ate naye ngisala mu budde obusembayo obulungi omubaka salamu byeyogerako hadisi empanvu gye mumanyi obulungi nti allah tabaraka wataala mu budde obwo mwakkira n'agamba nti ani asaba okunsonyiwa mumusonyiwe ani ayagala okwenenya ani bwe budde obwo abamanyi bagamba okusinga okubeera obulungi ebigambo bibadde bibiri byengezezaako okutunulamu biiznillahi jalla waala shekhe tujja mukkiriza shekhe basti atera nnyo okubula ajje eddakiika ezo naye kubasomesa abagenda okusomesa olwaleero biiznillah sheka karangwa ajja ne wakutuba ne basti atwaleko kkoobwa obudde naye bonna webajjira era ŋŋenda akkirize nja mujjayo yenze muwadde era webajjira bonna obwenjagala okusomesa era nga mujjayo akkirize okubeera ng'avaayo kekalombolombo alislamu ala shurutihim oba almuslimuna ala shurutihim almuslimuna ala shurutihim abasiraamu babeera ne agrimenti zaabwe ntuyina nkuwa nti obudde bwe nkuwadde akkiriza n'abeera nga wabarakallahu fikum nam bisimillah alaikum salaam anti ono agenda kusala ki ono musanze asala ki sala naye mukusooka kati saala naye wasaala witiri eriye nasaala erakeemu gwe situko watoola salaamu situko ojjuze eyokubiri ojja kuba tusadde witiri ojja kuba osadde meka 12 nga witiri wagimaze dde ekiro wabarakallahu fiika esibu witiri yegimaze kati saddamu kugisaala naye ngaate ayagala akyayagala okusaala kati saala ne imaamu yasaala erakeemu esembayo osaale naye aw osaale naye watuula kutayaatu natoola salaamu gwe situka totoola salaamu oyongereyo eyokubiri obeere nga osadde ebiri wallahu alamu ti ekigambo ekyo bwe kiri abamanyi bekigaziya ku nsonga eyo wallahu alamu nsuubira nti wali kibuuzo kirala ku nsonga eyo asaani oyina kyogamba leeta oba oyina amasala go galeeta twagala tumale kuvaawo atogaye nti kirebu ate nga yatadde abantu osobola okusaala kuoba ekiro obanga osala 11 anti oyo kinagambye imaamu temwantegedde bati ba allah nti nayogedde kukikwataganye ku imaamu mmaze nenjogera kukikwataganye ku bamaamuuma nayega nti imaamu womuzikiti guno akkirizibwa wembanga mubadde timugenda kusaalira muzikiti musaalidde jama wemuli mukkirizibwa okusaala kennya kati naye omuzikiti muzikiti asobola akkirizibwa okusaala kennya ate kati ojja mumuddukako akkirizibwa okusaala nammwe nnya kati wamala okusaala nammwe nnya fokola ki mugende kati ate eyo imaamu yenyini akomewo ekiro ate abasaaze ddala ensigalo zeki ate katiate kati wuliya kyayogera mumutegedde katebe nti yasadde ne wano imaamu nnya
ati namuleka nga imamu achaa sala nagende wala la sala ya chikutuwa lo wala kukulachi na unu umulisa wakulachi uyo tukusangewe tukuwa miko na ya chikutuwa loli wala lo kusala chitika nati wano ya maze ni bagala tusadenya wala unagala ati nchaya kala kusala inyezi wala bachaa sala anga nyingi la sala ila baachiki abamani machuwa kira kwa na imamu jasobla kusala zawa ni jamaa irake soka echo sekaluji ya kigana chaiti kina muku visemigo ngate abamani baachita nzira mu seka abasi ulize tigambo kini chino sekaluji ya badenja garambio kire nga wali chaiti kina muku visemigo wali awasite ba mugamba nga tusaze chilo atene saza bane saza zinu bada kutarawe atene chilo kumao tusaze na achankala nene wakala muku bae migo migo jimani baga nchini hivyo achuwa na kutawa netu mugove kukuwa kwe migo na ye ngaba manjibachita nchi akili zibuwa kuwa saazaba no namba saaze ilaka zaabu emeka kuminemu alena akuma mune echilo namba saaza kati hao weba gambi ila nchi akili zibuwa kuteka yu imamu na saaza witiri manga ye witiri ya jimaze wabaa saaza ye witiri tajia kusara biri bitekele kisi jaga kufoyo kuwa sefu nti ye imamu siba kuli katibu wanga ya saza taki banabe mabega taja kusara ye bini nti ze kunia ya witi liyemu banu ngatiba agara kusara witi ya be mabega chita kile kise ngawe chidi kumamuma ya akiriziba ono imamu na asaremu ina jusa na yate imamu ni chikiriziba au kati imamu itumule waretelewa na ateka ya saza witiri bali wakina tukirewega masa alaba manibaga tada bago bane kumulimo obwe ngole mede kwanza sijo ba saza chino chiechimu na chiri chitufu chiechimu kaso saa chino fabiha wanema basaze iloko meo osalene iyo gujo ya kare ye chilo elichikiriziwa kubanga ye shake chigambo cheria ganti asala chimu shake aluji ya ganti asala chimu kubanga bionabi ye bimu katituliko nzongeri wanti tukirizibo kusale bibili nevisa teba kuba abwerere migo ya abwerere saza osaze wano omariba ganti gena kusaza wali kusawa mkaga gendo basaze na wali kukumi ogena kusaza gena na oba saza kubanga bamanyi wabarakallahu fikum ichigambe echo oba achita evi gambo biyange ayu hala akawa suwe anti evi evisa tu evi bili vendio gendeko vite gere kisemu wakubanti evi intu evisa tu vyo mujabi soma mwemuri ilaira tulkadiri biizni illa seka wala ilaira tulkadiri wali wano suwe anti jagendo kuyingiramu netuvera yone zakatul fitiri neba manyaba zakatul fitiri wakena kujaba jitire meteme tujiwa msente tujiwa musenta ejabula yenna kubira awo neba jajima liza kwa mwenda tugenda kusinkana wano mpaka juma kati bajiteme teme jebali yaba manyi bayo bajiteme teme tuwa musenta abafari wanajiwa wano obaji weleza Uganda abafu ugenda kuwachi hebyo na babiteme teme chisemba yo chaidi chaidi yenze nyino chite matema wanga gema saara ganga gati agesha sija mukiriza basi tukuingira subhanallahu wa bihamdihi la ilaha illa anta subhanaka.